aya lero kye kindese nga njagala kakasa ebigambo byowangamba nti okuze okyuse era oyagala enkolagana yaffe ebeerera eddala serious. Nali kitegeeza wali okitegeera ebya ddala kati njagala kugezesa kungezesa kungezesa otya nkakase mu mutima nti ddala wasalawo maka nasalawo tukkiriza lwaki abantu ne bwenjogera oba nsaagasaaga nnyo nti ne bwenjogera nga ndi serious era si abantu baba balowooza nsaaga. Ndi serious, Mark. Okakaza? Karija. Ndako wano. Wano? Otya? Njagala kakasa munaye. Okakasa kutya, Mark? Okakasa kutya? Bwetofayo. Kiki tewali weekiri gwo nyimiriza oŋŋamba olabi kulabye nnyo firimu bukyangu ova wano si firimu oli serious ndi serious mebo weruumalimi lindako maaka nakugamba nti omukwano gwaffe tuguwe chance nze sagamba bisimanya mbu n'okufumbirwa bino ebintu nedda mumaaka bikino kibeera kigenze wala